akantu kenjagalo yisaawo akantu kaliwe kati kakwata ku mama wa Segirinya. Abantu abagamba mama wa Segirinya agende ku parliament akole dulama simanyi Museveni to mwana wange Segirinya. Segirinya si yekali mu kkomera. Listen clearly tumfuna obubi. Segirinya si ya mtu yekali mu kkomera, ne Sewanya nali mu kkomera and so many other people. Naye kambabulie, what the politics presides over law, waliwo ekintu ekituuka ngaati tewetaaga kukolawo kintu. Mama wa Segirinya mutawanya wa bwerere going to parliament starting to plead for President Museveni, tichichaina ukiyambira kubanga omusango guli mu court guli andawe. Museveni ne bwaba ayagala tatayinza kugujja waawo. Ate ekirala kye mba mutegeera, prerogative ya president ey'okusonyiwa omusango gwonna osooka gwadimitinga. Kati mama wa Segirinya bw'ogenda ku parliament n'otandika okugamba President Museveni sonyiwa omwana wange, oli you are implicating Segirinya, you are more of saying it's a Segirinya dirute erot ochimanyiko. Kati bw'oko mwana Museveni mwana wange musonyiwa, musonyiwe ki ky'omanyi? Omusango guli mu kkooti, olese kkooti bakubalira bubi budduka ku parliament ne bw'onodduka ku parliament. Segirinya emisango ayina eki? Giri wano mu kkooti. Just obudde buwesami mu malende, osabe akole buli kyakola nga buli mwakoze buli kyalina okukola right now okulaba nga ajjayo ani? Segirinya. Naye ebintu by'okukabakaba President Museveni alina bw'agenda kuyamba mama Segirinya tewali, kubanga bw'anaakuyambanga n'owa Sewanya najja nga n'owoomulala ajja, ensi si weeto weekola. Wadde Uganda tumenya nnyo amateeka naye ate waliwo ge tuyerekeramu. Mama Segirinya mutawanya wa bwerere, mumuleke bambi, muleke emisango gigende mu maaso. Ate Segirinya si yasubira mu kkomera 6 months, abantu babeerayo 22 years. Investigations take time. Nange njagala Segirinya bamute through the court, kubanga tekikyali mu handi za President Museveni. Lwaki kino nkyogera nti mumutawanya oyo omukazi omuga babu agene ku parliament adduke emisinde simanyi Museveni? President okusonyiwa omusango ina soka kukkiriza. Kati Segirinya oba yagala kubeera ku masa ya president, gamba mugirute, then president can pardon you. Tayinza kupadoninga nga kkooti zikyagenda maaso. Impossible. Ekyo nakyo naye kivaako munnange. Naye temutawanya mukyala mukazi mumulowoozesa mbu bw'anaagenda ku parliament mbu bajja kuta Segirinya. Segirinya si ye musibe yekka. Gavumenti si bw'ekola. Ate sitegeera lwaki batijisaako Segirinya yekka. Sewanya ne balinga abagamba si memba waabwe. They rarely talk about Sewanya. They rarely talk about Sewanya. They rarely talk about Sewanya. Gwe kigenderere Segirinya. Sewanya balinga kubagamba oba mmoolo. Sewanya ng'ate naye MP waabwe abakwatidde flag abaleetera ssente mu party tebakitegeera. Lwaki olowooza basentalinga ku Segirinya? Ye lwaki olowooza balooya bannuupu bonna baasirika? Walolabyeko okusegona ku musango ogwo mpuuga? Walolabyekaani? Bonna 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 baasirika. Ze kasami mumalendi kyenva nkaagala bambi kaibibuto olukazitoweredde nekakazi katutekapo wakulwanira human rights. Nange ngenda mu lo faamu yaako mwe muba mubeera gundi yange baloya benaalemusi bategeera. Kangende sami mumalende yabaabeera loya wange bambi kali persistent kalwanyizi kaddembe. Sami mumalende watuwonya bayaye bannabiira. Twali tetumanyi kyekitegeeza kuba woman MP wa Kampala. But sami mumalende nange wadde ndi wa NRM nzikiriza nti yegwali suitable ebo bodedi kaina omuviri buto kato kaina omubanda waako wali yakakuba penalty betyu bepi betyu betya remaindi yautuletira aye kabanda kabe wali musuti kabe wali musuti kacyalika ninkagala nnyo kabira fresh okimanyi nti Sami Mumalende yalina kapetunda mu Kampala akwate tuta alibibuto tayina ngeri amasuti ate kati alibibuto naye nga Sami Mumalende wabadde tali buto ne kano kabaki amuzanirema bagira balinda kubano balegisire kya nze kyannemye embaga nayo ya relationship kulola nkyayiga kulola kulola kwe kwannemye embaga kulola kwe kukyannemeseza embaga yonna tewali kirala. We are live.
andamani daku ogambo uta kantu wale kudebuno nebaze kubantu bangebe mbade wao a bang after a long period of time I should give them thanks jebali nyinga sinagende signature zako mye a sense ya wede ye your position katika na gafetwa fakese zako bia wede tubacha sense alize jimu wezi signature zako ze bako mye kuchinana mmonana kakati mweteleze anenge za zake atabo position ibo ndaba asaininga zaka gobwe ibintu bya politics bisa zake basaininga gobwe katika jimu wezi byagayi bagenda leta plan edala simanye Uganda kunga kunga Uganda kunga pate ya slogan ojigendelira gabuli sawe inoleta we slogan mpya besi de yaleta tubale messi tubaloge tubaseseme tubalie binene bigi nebigana sele tubale messi tubaloge tubabole nebigana kati ne bano ne bajja simanye tugenda ntebe mu ntebe simanye tuliambale engule simanye meyi simanye katonda wokunsi sent from God simanye you devote simanye tukubide European Union simanye tulida lawyer Boba Mr. Bill Nambi kati wale sisi na kati kunga Uganda kunga simanye muliku mukola luyimba lupyo manyi muli bayaye mwinzi waga on place pagenda leta luyimba na wale ita kunga tingamu kwa tumumulebe kwa sebaduka okwatwa alamini okwaliwanula sebaduka awodani majika akole oluyimba basoloze kunga Uganda kunga mukunge nga wetu genda mu mwaka omulala nete mwira bila akalulu kadda mudda tuli mu kalulu kalala ne namba 1 wani musabba naye omwana oyo aliva ku byobufuzi olabanga abagendo genda mbya muhozi Museveni na down esimba okimanyi nti Museveni agenda kwesimba omulundi omulala Neva utushaidi Idi Amini dada. Ngugambi Amini okweti ebintu ebyo na yachaza Bokasa wano. Nga wetuli. Bokasa na janga yeti imbi emidali wa Central African Republic. Amini encha yatandikira okukola amayinja agogo na ageti. Neva utushaidi. Neva utushaidi kamiliyoni. Na tegele utegezi iti you are trying to utushaidi him. Kamilo na atlisi cha kusuna. Neva utushaini de gagamero boss. Bebe kuru. Omwa utushaini inge. Ne omulaba kumukolo. Gwe mulekaa kulembele maso. Gwe ne omulaba angamine chumiki na chumwaga. Gwe mulekaa soke. Neva. Mwane utayagala musinga. Atewe chitu kaku fire base president. Emiswemba jikuwa na ye kugambi ogomwa na tanda kuo gira kuwa ndia silisi ngo mchina kwa kapame. Solomon uchi yako zeta natawe. Waluo uvira ngo struggling ato mwana ona akongera na kuzika uzisi. This was not the time. Bandi mugovye nti akwa na Solomon. Yowa bandi mugovye nti ya yombi wa ya tolosi na isi njaga.